Katwogereko ku nsonga za Ssekawumalu. Ssekawumalu omulombi w'edduwa abadde asangibwa mu bitundu by'e Nansana yakwatibwa n'aggalirwa. Naye amawulire ge gakajja gabeere nga tegatuuka ku bannayuganda nti Ssekawumalu ono yakwatibwa n'asibwa kati amaze ebbanga lya mwezi nga mulamba ng'ali mu nkomyo. Ssekawumalu emisango egimuvunaanyibwa misango giwerako era singa gimukka mu vvi bw'ataasibwe mayisa ayinza okusalibwa okusibwa emyaka egisukka nga 30. Ssekawumalu okusinziira ku mukwano gwe Godfather eyagenzeeko n'amukyalirako era ng'asinze osaasaanya amawulire gano agamba nti alina omwana gw'abadde abeera naye ewaka. Omwana ono yandibanga yavuddeko kalumanywera eyamuzaalidde ebitukula amaka ebyazaalira ku ttale okubanga ate yakwatibwa n'atwalibwa mu kkooti e Nansana wuuyo kipayopayo okukakana nga Ssekawumalu asindikiddwa mu kkomera gy'amaze ebbanga lya mwezi mulamba nga talabika. Ruma zibadde nga zitambula Ssekawumalu aluwa yawambibwa yakolebwa bw'ati yakola atya paka lwamunoonyezza. Era Godfather annyonnyola mu bigambo byagamba Ssekawumalu ekifumu bwe baamusibira mbu aliko obukumi bw'amaanyi nnyinnyini ddala ne yunifomu gy'ayambadde yanjawulo okusinziira ku basibe abalala beera basibiddwa mu kkomera nga basuubira okujja mu kkooti bawoze babeere nga ate basimattuka emisango egibavunaanibwa nti era essuubi ttono erya Ssekawumalu. Godfather ayongera annyonnyola agamba mbu Ssekawumalu ono ayina emboozi gye yamunyumirizza era ng'eraga ng'omu ku nfanfeewe y'omu ku yeetaba ku nsonga z'okuba nti ate Godfather ono asibibwa mu kkomera. Ayina ebyobugagga eby'enjawulo by'abadde alina era nti gwayita mukwano gwe oba gwadayita mukwano gwe bamugamba mbu alabika yali emabega w'okuba nti ate amukomya abeere mukomera ebbanga lyonna oluvannyuma ebibugagga bye byonna gamba ng'ennyumba waasula poloti z'ettaka z'abadde alina emmotoka n'ebirala bibeere ng'ate bigenda mu mbeera efaanaganako ng'eyo. Ssekawumalu ajja kujjukirwa ebbanga eriweddeko emabega nti yayogeranga mu bigambo bye nga we yeewaana era ng'alaga nti omubaka Ssegirinya olw'obulwadde obulwadde bumuluma era ng'alinganga alaga nti yakirinamu omukono okusinziira nti Ssegirinya amwogerako balina obutakkaanya okutwaliza ewamu. Honorable Ssegirinya akajja akomezebwa okuva mu gy'abadde ajjanjabirwa e Nairobi abeere ng'akomawo kuno naye yagenza okukomawo ng'ate Ssekawumalu ng'ali mu nkomyo era abadde ng'agamba nti singa ono tamwetondera yandituuka n'okuva mu bulamu obw'ensi eno era yeewana ng'agamba tamanyiirwa simanyiirwa ku nsonga Ssegirinya alina okuneetondera if not that maama we ajja wana neetondere ndyoke Ssegirinya mute awone aveewo akomewo nze simanyiirwa. So emboozi bwetyo bweri nno munnange bagamba kiragaliza muka kitaawo kikola kitya kitta nnyoko. So mukulu Wumalu Ssekawumalu Wumalu muwonge ali mu nkomyo ali mu kkomera. Tusalira muntu omusango tusabye Allah amusaasire ate akomewo bambi afulume kuba embeera si ya mulembe. Twongere n'okusabira omubaka waffe Ssegirinya Muhammad ate naye abeere nga Allah amusuusa obulwadde obumuluma. Ge gonna agaliwo kale nze Sonko Muhammad.